mwebale nyo kubanga mtu gobelida, mwebale nye msinzi na matumide kone mbabu zako. Ngabuli jio weba sawa, entongole, ziba sawa bili, ezechilo. Buliwa mkaga, biansi reloaded abaguse. Uliota sister, bane mkutumide ko mwanyi na ze, Rose Gamians, how you doing? Kansu vidoli bulu njilo, ozi so maybe tamo nubamu kusaga. Na gami indagano ya fuinu kusoma. Kati wotabi so maybe tamo jaku mburi rachi biya kulemie. Nesista mkutumide mkwa gana nyo. Nkulamu si zako, omchala Abigail. How are you doing? Abigail, mkutumide, immaculate. Nembu zako, omwana omuwala, Madina. Madina nansubuka, oliotia. Webali joku wa saganya. Madina nansubuka, nkulamu si za, webali kubila yo. Then nembu zaka ni omulala. Okay. Then ngenyongiro buza wanu wa manga. Mwebali kubila ko. Mugenyi Mubarak, olimusajia wa manyo, ubeda konyongo kubili yevintu vino. Mbaba 08, kutumide Zahara 22, Mariam MM, Halima Linda, Nakadu Amina, Nansambala Steledi, kutumide Lizzy, Liz David, Sweetina Brandy, kutumide Diana Hamted, Lili Lili, Kemigisha Violet, Siti Oman, Anio Mulala, Chiguli Isaac, Kabagonza Shakiru, Hanisha Polinix, Okuve Nairobi, how you doing? Pash Emma, Sarah Bira, Namkwaya Esther, Chen Evelyn, Princess Halia, Kazibwe Nuriati, Melvin Eroni, Sheila Powazi, Franco Donzo. Mbawamu mwa metyo ni mbabu za kubanga mubira kone mtu gobelida nyo. Nekari katusoke tukende ku business. Ne Zaituni Mchala, ne Mwajuma na Matovu. Okay. Olalero, mubiansi loaded. Tugenda kuba n'ensonga za nani kasoko tuwalo zifuna ensonga kasoko tuzifune oliota ndi sebo obulamu wewe kuto sibulungi nakatono sibulungi nakatono sibulungi nakatono mbela jende mu kugambi wano pulire nyize Neza zibuse nzeo wa ikantu wale kumutempulize kukunzonga zi. No, nabo ze, sima nyitu onasukuro kukunduli nzonga za fawa kwa wanu. Kateka tibwani pisi singa badi seke na zigoja. Sima nyi mwana kwa mpulire mirembe jimbu ze. Pulire omusajja mazeke mirembe. Pulire sichete gero, wala mbwange bonna bonna mpulire kuganyi. Utani kide mugia kubango, ono kubango, ono usungu unji. Kati ya wundi. Mbaba, wangawe yotu na kusungu mwede. Mbwese wafane mire mbeshi ya wakawana. Alema njize mwembe ya. Kati nze ndogo za ntani kia kuseka anga busesu kubanga otu use tata. Hila nino kula ganti wendi sili na mire mbe. Mbuli la. Kati ya buzibu jiji. Mako ina marunji, enteme za bei, bulichitu. Ne wama nye buzibu bini mmakamuni. Atenga wasika kutonyo bana gonga marunji bregati. Nze mkuburi nesula seba se. Olomwami wa waka wanembera kati jampi samu. Osula bweru. Insula mumu nyumba munu. Nuza tuchari ne mirembe waka wana. Tewa chari mirembe. Zagola. Nide na kunsula nkava. Ngevawa. Ani kato busugu bukuru manjo noko gira kukule mirembe. Geza koko kwa kaja muti ma tuogere. Uko gira siganya tugenda kuogere. Naji. Kano mwazo wala kaba mwusungu msakebo kema niti. Na kaba kaba da. Wali mnyevu nyo. Sicha yongira kaba. Gagwayo na gakaba ganzu. Katika mbolivize mwami. Gwe yongira ko yariwa. Ya genza kumiri moja. Ya natirukuda. Mwakamala miyake mika. Mwakamala miyaka habili mwufumbu. Karoni ya bati haku manjira. Haba sajia bakula. Zinga mkuze. Mpozi nga kuwa kuze na ya tela subnati na wukuze. Mwena mudi ya chintwechi? Anya gano. Kupanga kati olivi ya kula na yivi wakula. Ya chisoboga. Mbaji te chisoboga. Ya chisoboga. Soko mbuli ya vya kula. Kupanga jaga lo kutegeza. Entande kwa ya fenomu wami uyu. Yalino uji nyo. Yesoka na kwa nanga alino mchala. Uulida. Yesoka ni ngamba saga la msaji alina mkazi uwe. Ni wabela vya bachankala njani mkazi uwe. Ni bachao. Ni mchala na anuba na atambula na akula chii. Na agenda. Eyo byonga babya kabidi emabega. Ngate tunna ba. Kati ya utamanyaga naze na ye. Utamso kujja. Omusajjo byali bitya.
Nga nkwana? Mbulida mkato. Kati muna nga akoma uu, nga ngamba Rose, kunzi wanji. Muna nga goba doga ama tuyagala kunja garanti jarieka. Tuyali meruda na atambla na akula chinagi. Nga mkamba nedoli imba mkazi uba doma akala nyo. Nga ngambo mkazi ya tambla ya geza. Kati ama ze miezeji. Mwali nga wadeba kumpi yao. Aha, sindali mbela ko. Wawamfu koe. Wawamfu ko. Na henga uvimanya bifao. Tena wabantu waba. Mtu ngu ulinacho ya galo yuzo kutamanya chifagundi. Kati munange ngu ajia. Mbandi ya onga atusi. Nga mga nangu njagazacho. Lina mkazi hundi. Tena du mkazi ya gini. Olonga kwande miezi mbega? Yati ya kanku andina ndoze miezi nga msambu. Weya nganga wa mtu isanyi. Yale mbena ko. Tumanyiba kale magwe. Kati munange nga atuka. Nga mbuza chikulese chichi. Ngamba munangu mukazi yana gayagenda. Nemubuza amaze miezi emekanga akeza. Ti amaze miezi ngisatu nga tadijo. Nemubuza kati ekubeerayo nani. Nangamba mbeerayo nsekka. Yakuwa ensonga. Nemubuza omukazi mwavudde ku ky'okutambula okugenda. Nangamba omukazi yomba yomba. Omukazi angamba akoma oleti. Ate nga mbeera ku mirimu gya kukola. Nemugamba nti. Muna ite ya kumurongi ila akanya kujia. Nga umanyo mtu ngokuwa no mtu. Aleta yobu labo labo. Ate nafu manyaba kazi chituwa gala jishi. Ndila bila. Ate tuwa lulu nakuwa bagala na angalutuka. Ya. Ano nisimani. Cheyande tinachante mkula ni mpalizi. Nengama antikatuba kufa kufa kangini ntule mmakamuli. Hey. Kufani na nizi deku kuwasari na wechokola. Ngena ngantula tezali kusanga mfuna lubuto omazo okumanya to mukaza ano bimize satu omuntu akutanza okujola waliwe kifojo kuna kulabagala nakutengula omuti msaja yangulire ebirabo mwana gwe no sala ogelo yangulire ebirabo ne wenali ne pulilanga SK tegera mune ngantuka nakwasa bisumulizo bya nyumba eye Ngamba teka kati mve kuone ya zimba, ngende mumuzigo, wobe la gokula uchi. Ngende mumuzigo. Ngarange ntula, ngamba teka kati kufa kufa. Ngatula, ngambela wakao, nga ubude wafibu gende ya tela, nga ubude buziba, nga tuweba. Nga bucha kumachamu, nange kolo te ya kola, nga tusiba masanyo ama itili. Nga tambule nkera, nga agenda ya kola. Nga kuma wongi na tubela umukwana ndete debilu uji, nga tubela wonga tuwe ya gala chafa munga sifu na rubuto. Katofunyo rubuto ogenda we wa mwe. Iroboli na kutuwa. Urofuni ndewe. Nga zaalo mwana wa fe, mwana nasoke laku mwana wa wala. Nye nga tubela masanyo wa maiti divu, nga tubela masanyo wa maiti divu, mwana wa fe, nga lakula. Ndatubira no mwana afa yabajja yajjo omunga tufuka abantu aba. Ogata ko tata tuli abantu aba. Basatu. Ye nga family etandika okuwera. Ne yakati etabu ya vira. Wa. Omusajja owange si mwangu. Era buli jjo nkutumya. Ne nawe munnango olina emputu. Era toba kujjamba de naterugenda. Basoga bakai bali nempu. Mbulira bagamba. Aha. Na baganda muli nempu. Kali. Munnage ndudde nga nkutumia omwami wana waka yafuka na atagambwa ako. Anenze simani. Kati omuvuyo gwa mekuvawo okusinga. Kubanga ongambe mwama wazala abana ne bawera omwana nabera omu ne mfuka basatu. Kati kiche kya naliko bata pulao. Bwenzi. Aleruta. Kakati ntuka nazala ne muwera basatu ntuwera abantu basatu atuwetuwera abantu abasatu nengenda mchalo nino nayo muganda wangi muto wangi mama namukwata namumpati yali mubi nimulese kola ki nga mulese anyambe ko kumirimu awakanga nawo manyinga wakazala ate duke yali achasoma nene ya mukumuwirira Atuone ya moku muwelela mama chamu sanyo sanyo kubangila na yari akavuzibwa. Mubiaka simbi nga wabimanyi. Kufuna. Netuja mwami wangina sanyo kanyo kulabi kanga mpadu mwana.
Nangamba nja kuyambako. Nangamba kali neyanzisa. Naye munanga olwamutuusa waka. Omwana tena yina afuufa ensonga. Ate ensonga zitya? Ng'atandika okwambala obugoye bumpi we buti. Ne mubuuza ekikwambaza obugoye obumpi n'empanvu we ziri kiki? Omwana nga tawulira n'angamba abaaba nja kukuggya mwati mbadde n'akazuukuka ngenda kunaaba ngenda kukola ki? Ngenda kukyusa nyambale engoye empanvu. Ne ndowooza kyangambye kyekyo kituufu. Ngenda okulaba obudde bugenderera takyusiza ki bugoye ne mugamba munnange ojja kuleeta. Oyo ayinawo ntono nga togula ngwe. Engoye zaali weeziri. Kati munnange n'omusajja wange n'atandika nga okomplainingako ng'ayomba n'angamba yii naye mama gundi muganda oyo ng'ayambala bubi. Ajjawo nga mulungi ya complaining. Ne mugamba munnange nze omwana mugamba n'omwana tawulira n'angamba oba ssente tewali zigula ngoye. Njagala ofuna onako ogenda omugulira engoye empanvu alimu okwambala waati. Omwami. Omwami nga waati wangamba. Tadyanga mulungi ate mwami. Naye munnange era we nagenda n'engula engoye omwana yagaana okuzambala n'asigala ng'akunama bukunama. Omwami nga waba akomyewo mu ddiiro atudde ng'omwana atuula nga w'ayagala. Ne mugamba naye kiki lwaki totuula bulungi kale weesibe nga kakaleesu. Munnange kyagaana. Ekyavaamu. Nawo omanyi abasajja batendewalirwa. Ate jjukira ali akyali mwana muto. Nze nkuliridde. Mwayigaawo. Munnange. Ate munnange ebyaddirira ate tobimanyi. Ng'omusajja tatandika kumanyiira mwana. Olwo asikirizibwa. Ate n'omwana yali asusse. Ng'asusse okumulaga. Tewateekamu ku kibooko. Kuba ki? Namunenyaako kubanga omuntu wabeera ow'okulya n'owomugamba akola ki? Yandibadde ajjukiramu embeera gye namuggyamu mu kyalo eri. Naye temukwatako ye abamutumu. Naye bwe teyabindaga. Nange mbeera olumu nva mu kisenge kyange. Omwami yali mu ddiiro anywa kacyayi. Aba ali mu ddiiro anywa kacyayi. Kyava addamu n'ayita. Omuwala baali bamuyita Esther. Esther! Oyo n'ayita bawangi. Jangu. Yatuuka amugamba mbadde nsaba onyongereko ku maziga chai kuba kyalimu mu fulasika. Esther teyali mubi ng'aleeta fulasika kubanga amazzi gaabangamu mu fulasika omwo. Yaleeta n'agamba nga kuteekera wamu amuga anyongera mu kikopo. Esther era ayambadde ebibye ebiri ebya bulijjo. Kumbe Esther afukamu amazzi omwami omukono aguyise ena ati akwata Esther ku bisambi. Kumbe nze nina we mbalabira. Yamukuba omukono. Kolo nasooka ne si papa n'ensirika. Ningamba kati kansa ogentunuulira abantu bano ndabe ki. Esther ali ku mulamwa, mulamu we ali ku mulamwa. Ate buli gye yeemulugunya ku bugoye omwana bw'ayamba. Ate kati atandise okusikirizibwa, butandise omukolera. Nange Esther ng'amala okuluwa mu kyayi muli mu kikopo kya mulamu we, Esther ng'addayo. Kole emirimu gye. Mwami teyali mubi ng'amala okunywa kya budde bwali bumugenzeeko. Ng'adda mu kkubo ng'atambula ng'agenda. Esther nga mubuuza okoze eki ne mulamu wo wali akukoze eki akukutteko takukutteeko. Nga obimanyi nga yeegaana. Namugamba okakasa nti baaba nedda siyinza kikola. Ng'asereka. Lwali lumu era tulya kyaggulo. Ndi mu kisenge kyange omwami agenze kunaaba. Nyumba yaffe nene erimu olukuubo. Mwali mukyali mwali wano wennyini? Era wano wennyini. Maka manene ngalaba. Maka manene naawe era ogalaba. Kuba kaakati eno ennyumba yaffe gy'olaba. Etuwasa ekitiibwa ekitumala nze n'omwami wange. Basisinkana mu lukuubo ne Esther. Esther ayambadde ebibye byayambala bulijjo. Kooli yali ayambadde ka night anti budde bwakiro. Tawa yakwebaka. Omwami yeesibye ttawulo. Akuta akabakiti avaaya jeemu besinkanye mu lukuubo. Nenkenga neŋŋamba bano bali ku ddiiru ki. Esther kolo yali si byaliko. Naye saategeera ono yavaayo atya eri n'ono n'ajja bajje basinkane mu lukuubo. Kumpi nali nabeekengera dda. Kati ngenda basinkana mu lukuubo mwami ayimiridde ne Esther ayimiridde. Bannange baatya ettaka lya bulobamira. Nze ate gw'olaba ndi mukambwe nnyo ku musajja. Bannange. Embooko n'evaayo.
Chenda muko. Omwami. Okuba mwami mwala. Nga nate sikuba omwami. Nairozi nga totudde. Nga okuba mwali. Namulaga. Kati ya enzonga za mwana mwazimaliza kuki? Nkela na kela kukezi, nenti kesta. Kubanga nalaba we sije westo kufumbo kwa ngebuko zechi. Nuruzo nukubo mwami mpi. Kubo vera. Mwuleka. Sisa mwana umama tufafa gana. Esta na kela kumacha ni mutika. Ni mwulekeza mshalo, ni muzayo wa mama. Mama ni muitira mwebi abadeo. Nangambo koze bulungi, kubanga mbadi mwagenda kolachi. Kutabuka. Kutabukira bweri. Esto babiganye nga omwetse no mukomyawo muleke. Kati ate mama anzigirira omukyala kukyala alina muwala we. Bakujje mu munanka ni. Mu muliro. Enye nali njagala nnyo okuba n'abantu. Omuwala ali mukaka mu bulungi nnyo. Okay. Ningamba mama nga omunfunidde gwe nga omunfunidde osanga olina ky'omumanyiiko. Oyonga nga amuyita ati olwo. Kakati mama, mukwano gwa mama w'omuwala oyo. Yeah, bakaza abakadde babeera ku kyalo. Kati mukwano gwa muwala ayo muwala. Nga bandabira omuwala oyo. Ng'omuwala nsooka njogera ne mama we. Mama wambuulira kino ne kino ne kino. Ng'amba tewali buzibu kuba nange si mukazi mubi. Seisa bubi, muntu wantwala obulungi nange mutwala bulungi. Nga n'omuwala bamuleeta nga twogera bulungi. Nga tudda mu ddene. Tutuuka wako we wange tetwamusangawo yali agenze mu mirimu gye ng'olwa kyakola nga ndeeta omuwala nga mulaga ekisenge namugamba okimanyi wano w'ogenda okusulanga obuliri bw'obulaba nti bwebu mulaga efunga omuntu ng'era omugenyi nga womuleesa waka mulaga efumbiro amazzi tugasena wali ngera omwanjulira edduuka tukozesa lya mwami gundi waggulu wali onyonyola embeera ya waka nga naye aŋŋambe nti nga mutandika kubeerawo natandika kubeerawo tezaali busanga zikomyawo omwami nga ffe tuyita mukwano naye mukwano okomyewo nti nkomyewo mukwano yali ali awo ng'alaba omuwala omugenyi naye nga n'omugenyi asanyukirawo bawange beerawo beebuuzaganya ng'omuwala addayo ku bibye kumba ate naye ndeese musota munju oba atuuka wakanzi lwatunuulira ennyumba eno matiri bonanga w'ogiraba n'agamba bukyasiraanira mukyala ate wano ntuuse ng'oyinza okugavaa mugalo ate oyinza okugavaa mulaba nange nasanga biwedde neera nagaana okuseetuka otyo kirungi omwana yagamba yize kkamu yize go bannange bantu twagala ebiwedde teri atabyagala omwana gwe naleeta omwana n'afuukira ensonga naye bannange nseenoozibu nseenoozibu kati obuwu bwali butya biki byakolawo byopulyo biki kugamba oli yaliko n'aseesamu ani ng'aliko nnyina omukadde amuzaala mbuki maama naye agala wako muwala w'abeere mu maka ate nze nga bikyansaana baagalamu oli omuto gwe naleese anti okuze naye ng'ate bba wange tandaba kusalawo omutima gwe naye nga maama eri yawaga mu muwala ono nagenda okulaba omuwala atandika ng'omugamba munnange kolawo oti nga akyandaba atuula n'alataka era ku tivi n'atuula n'alaba tivi nendowooza osanga alina ebimusungu olwo ng'ogendako ku mirimu wamusirwa mwenna nakeeranga ne ŋŋenda ku mirimu naye ng'omuleka awaka nga wamugambye akole ekintu kino osanga nga wamugambye olibi n'omugamba asanga onjoleza ku ngoye ezo nga waziteese mu bbaafu okumawo n'ozikola ki n'ozisanga omwami yabeerangayo waka omwami yasooka n'atabeerawo waka ng'emirimu kitambula bulungi lwakuba kale ekyaleeta obuzibu covid ono omwami wange baagenda ne bamugoba n'okumusiba no baamusiba nga bababbisizza ku mirimu eyo mba nti awo waka nga banne bajja baŋŋamba nti oli wano nno mukwano gw'oyita mukwano bba waffe baamusibye ne ŋŋamba ati yakoze eki naŋŋamba eby'emirimu baamubasibye nange saali mubi nga ŋŋendayo ku poliisi nga musangayo nga mubuusanga owe wange nga ŋŋamba nkubuulire baatusibidde bwereere naye baatugambye tuyinza okumala bwe tunaatufunya tweyimirira tuyinza okumalayo ennaku ndowooza ntono nnyo tujja kuba tukomawo nange saali mubi nga njijja ku kyalo nga bwe yali omutuuze
nanoonya ku baami abakulukulu nga mbannyonnyola kubanga ali alina emikwano nga bagendayo olwatuukayo nga bafuna amweyimirira nga bamweyimirira bandi awo ng'akomyewo kati akomyewo embeera waka neetandika okukyankalana olwokuba tebakyali mulimu kakati tunaalyaki kati gwe ngaokola giriwa nze nali nga ennaku ezo nga nina akalimulimu ke neekwasakwasaako Obutaletale. Kati ate ye munnange ngali yaterekayo ku kasente ke nali sikola ki? Simanyi. Kati kyavangamba, mukwano kunze wangi. Ninayo ka kasente kanga katono tunu, naye nsobola okakuwa n'otandika okusuubulangako emmere munda eyo. Mu byalo. Ne mugamba osobola okampa n'etandika okusuubula emmere mu byalo. Naye waliwo omwami engulu eri alina mukyala we, agenda mukyala eyo okunonanga ki? Nangamba kati abonno okoze bulungi okubeera ng'olina omuntu gw'ogenda otambula naye. Kati genda olabe omukyala oyo okiba kisobose musobola okwasaganya ne mufuna emmotoka ne musuubulanga emmere ne mujja nga ne mugabira ki abantu. Nange saali mubi nga nyambukayo nga tufuna omukyala oyo. Najja naye n'ayogera n'omwami wange ne boogera yamusanyusa nnyo bambi. Kati muneete zuludde busa. Olunaku lutuuka tugenda okusuubula. Nalwirayo ko ddala nga nsuubula ng'omuwala oli awaka waali. Tandika okusuubula, tusuubula, tugenda ne tudda, tumazeeyo ennaku essatu, tumazeeyo ennaku nnya. Nga wamanyi. Olwo bye bikola ewaka babeerawo eka omwami n'omukyala. N'omuwala ng'abeerawo. Tebaana bakubaako kye baabadde. Naye kati omuwala ono ng'ate yasendasenda omwami. Njukira tewangabe okwaliko yannyina. Omwami era olumu kyava nkubira essimu naye n'agamba waka waleeta kikemu waleeta kiki. Ne mubuuza ate kati buzibu ki toyagala kuba n'abantu waka. Nangamba munnange omuntu gwe wandekera waka mmalako emirembe. Oba oli awo ne yeetandisa obuntuntu bw'otategeera. N'ositukawo n'omufiira. Oba oli awo ne yeekoza ebitaliiyo n'ogamba yinayo omuntu ono kiki. Naye nkomawo awaka ku olwo twakomawo ne ntuuka ne mubuuza omuwala ne So why? Mulira bituufu. Biki bwe weekolaakola oba wajja kunnyamba kubanga jjukira era ngenda kusasula. Ate kati lwaki taata w'abaana omumalako emirembe oyagala ki? Omuwala n'abyegaana. Neetambula n'enzirayo. Kati w'enzirayo ntuuka ekiseera tukomawo. Olwo nno nakonkona katono ebweru nsulewo. Mu nnyumba baali. Nakonkona dda nnyo omwami najja n'ansukulirawo n'ambuuza nti bw'otambula kiro nemubuuza okonkonye ku mulango tera kugulawo after akaseera tewadda tinaggulawo nakikanga ziizo n'ambuuza bw'otambula kiro ogwe nemubuuza nsi omuntu gw'omanyi akola omanyi emmotoka zikutambuza kiro nfunidde obudde obudde awaka kati nandibadde nsula ku kkubo Nawe osusa okutambula ekiro olinangako obudde ne buki. Kumba ayogera ekyo baali baamala okukwatagana ne ki? Ako nako n'akadde kugamba enkolagana yali weeri kati wakonkona nga wali munda. Olwo kati ofuusa omubi gw'okola ne ssente. Nandisa okufuuka omubi ate nze mbaleetera ekyokulya. Mbaleetera ekyokulya te kaakati nafuusa omubi atandisa obutandabawo. Tandisa okufuuka oba kiki saamanya. Nze mpitawo nga naaba kubanga amazzi gabangamu mu fulasika agookya. Nga naaba ekiro olwamala okunaaba ekiro nengenda ne neebaka. Kati bwe ngenda okwebaka kumakya omuwala alwawo okuzuukuka. Engamba yi. Ng'aliko ekikoowukoowu. Kati ngamba ono weewange. Olono naye kolono zaali yekutidde. Yali akuse maama. Ate munnange ez'omukadde nkyalabwawo. Kati munnange kyeva mpita omuwala ne muyita ne muyita ne muyita. Katava gyali. Katava gyali n'angamba. Namugamba lwaki toteekako kyayi? Netunywa kyayi naleese emmere yange ntandika ogenda ogigabaagabako eri ndabe nga tufuna ku ssente. Omuwala teyali mubi ng'ateeka akakumi essigiri ng'afumba caayi nga tunywa caayi
Kati tutula ku dining wali. Omwami wange atudda. Ono amutudde wanati. Obutebe nga obumanyi bukwatagana buti. Nze ntudde wanoti. Kumbe ebigere eno bikola ki? Bikonaga. Ndi mukazi muyombi. Yate we wanga mmanyuwe tinye gamba nyizi. Yate muna yate zivude busa emyezi jiki endele dana. Yate zila yokulo mwana na muleka u. Nga ato mwana tasutudoro wa mugema. Oruto. Obuzachi. Nsumurulo suna. Ngalu. Se ndabo mwana. Mujita. Nga umanyu mwana. Kupa kuru tuwali tufungiechi. Ngendo okulabo mwana. Yeguka. Abdus, ningamba atikuwa katichi. Nangamba, mbudi na mbuto mnyola. Sili kango umanye desoro mkulu wa dugala yowalaba. Chifambu zoe, wangiti yu wayo mwano na sisema ya batichi. Nangamba wae sinangi sima. Mungamba tomanyi iti sima nya wakawa ni mbela wuna ani. Mba sili yu. Nti mbela wuna ya teka kati ukusese makuwa siputia. Nangamba sisima nyi. Kugenda omubuuze lwaki asisimu. Omuntu talwalo baalimu omusujja. Nempima amazzi. Kubanga nasulangawo ennaku bbiri ku ssatu. Nenenya nenzirayo. Nkola akasente katandise okubeerawo. Mmere mu kyalo tugifuna. Ngenda okukomawo. Nankomawo awaka nabasangawo. Ude bwali bwamisana ku olwo nakomawo. Emmotoka nagirekayo. Nze nenenya nenkomawo. Kati ngendo tuka na basa angao, basa nukira. Netube lao. Umbe, omuwala alibubuto, uwa alimu miezi sato. Tenali simanyi. Omuwala chevamu buzo butu rani mwala agano, butu rani rwa agano, usungu chufaku mkwata ni mkuburi. Awo. Awo. Omami chevamu buzo kubawachi. Nengamba ataka kato nukusungu abujewa, omwana gwe nkuba. Okumubuuza ne nanyini lubuto tumanyane nanyini lubuto. Anti okuba omwana we gwawo. Yambukira. Ne we mbanze ntabuka. Omwami yambukira. Okuba otyo mwana wa bantu. Oba obulira omukoye muzeeye waabo. Oluyita luto. Ne mugamba nno taata wange. Kitegeeza omwana ono ekimulwaza oyo nako ky'omanyi. Ngoye omulwaza omusujja. Ne mugamba kakati ne bijja kuzuuka. Nangamba nga bizuuka bitya. Nyamugaba bijja kusubuka. Eh omwami yakubira dda. Ata akubya ku baby. Wakuba oliru vuba kuba munana. Mama yakubanza. Ehe. Sirika, tezali busa omwana one mukwata. Nasoka ne mpita mama we mukyalo. Mama we teyali mubi najja. Omukadde we yatuuka omanyi. Yatuuka nitumwaniriza bulungi ne mwala ewaali. Omwana n'atandika okutibula n'akaaba ate tebaamukubi. Akaaba nno namukubye oluyi lw'abaddo. Lwafuna munana. Nze gwe baakubye nnyingi. Munene emanyira dde ennaku yange nga sirinaku ebyo. Nange omukadde olwatuuka nga munnyonnyola. Ensonga emuyisizza. Omwana oyo muzito. Twagala atubuulira ani nannyini lubuto. Omwana nga asooka yeekaabya obuzigo obw'ekirogologo. Yeekaabya, yeekaabya. Nga maama we amugamba nti nedda, njagala ombuulira ani nannyini lubuto. Omwami yali bw'ati. Omwana teyalina nsonyi kyava asonga mu mwami tiyoyo. Maama kyava agamba, omwami ono ddala nannyini lubuto nti ye. Mwatandika mutya. Ng'era omwana abinyumye. Oyo yali nga taliiwo agenze okusuubula eri emmere anti omwami n'asoobereranga ekiro. Emirundi emeka omwami n'omwana n'amugagala emirundi eki? Kati osazeewo ki? Maama abuuza muwala we. N'amugamba nsazeewo njagala kufumba. Nange njagala kuba wano. Obubu?
Omwami atunula atya? Ng'omwami asirise. Munyoomi mulungi. Ovanga ku musajja ayogera ng'alatta nga n'akagera anyiinya. Oba musajja n'atya wati? Ate kakati oba musajja ki? Toba musajja oba kisajja sajja. Felida. Nawulira wentudde nawulira nga njagala nkwata omusajja omuyuzeemu ebi. Naye nagamba kamuleke. Kubanga ne we nali ndi sente zange za nali nnina. Kubanga kati ng'ate omwami wange yali wansi wange. Yaddira obubwe bwonna bwe yali yakola. Nabukuwa. Nampa atandika okukola ki? Okukola. Kati nga ninga nze ninga amulabirira awaka ne mukazi w'oli. Gwe yafunyisa olubuto. Okitegeera? Omuwala akalambira ennyumba yaffe eno nnene nga w'ogiraba kuliko ne bwesikooti mumaaso eyo. Ayagala bamuweeko omuziga akulizeemu olubuto. Ne mugamba ewaani. N'angamba wano awaka w'enjagala. Kati ne nnyina kyava agamba, hey, waba asazibwa okumuwaako omuzigo, takugamba ayagala kweno ennene, hey, bamuweeko wali bwesikoota, mwena mubeerewo. Omusajja alina okuba n'abakazi b'ayagala. Ne mubuuza ku ddiiru ki? Omwami oyo akyakola nti alina obuzibu bw'agenda okulabirira omukazi we. Ne mugamba wewe nali mujja mu kyalo muleeta nga mukusabye, namugamba nti mulese mu bufumbo. N'angamba nti nedda. Hey, mama ekyava ng'agamba nti omuntu akemwa. Ne mugamba ng'akemwa ku basajja bali ku kyalo era akemebwa ku wangulu. Muwala muto yandibadde afulumanga ebweru n'agenda akola ky'ayagala. Mpulira. Wano nakuye ensonga eyekuyisiza naye nze mpulira awaka wano wantamye. Kakati. Olubuto lwakomawo nalwo. Olubuto twakomawo nalwo. Omuwala amala n'anneegayirira ne maama we. Ne mbagamba nti okumusonyiwa sigaanye kubanga nange ndi muntu era nsobya. Ne mugamba olubuto okkiriza tuluggyemu. Olwo mbimugamba omwami taliiwo. Nga tusobola kukuza mwana wa bbaawo. Sisobola naawe. Kati maama omuwala kyava agamba kituufu olubuto luveemu omwana wange asoma amaleko. Ne mugamba naye we n'addamu okukiwulira nti azzeemu okumanyira bba wange. Ngenda mukolera ki? Omuwala n'afukamira n'angamba nkwegayiridde sigenda kukiddira. Sigenda kukiddamu, sigenda kukiddamu ndeka nsome nkole ki? Eky'omukisa omulungi bwe twagenda okuggyamu olubuto, olubuto olwo lwatuyamba ne luvaamu. Bwe luvaamu ete nze najjanjaba. Owulira? Omutima gw'olina gw'amaanyi. Ate kaakati nandikoze ki nga ne kiri ekizibu nkiwonye? Njagala amaka gange ngasigalemu. Otyo? Njijanjaba mwana muwala, baamala omujjanjaba. Naddayo ku ssomero n'asoma, ne maama we bambi n'angamba we bali ku musomo. Omwana omukomyo n'omutwalawa okusoma? Nangala aviira waka n'agenda n'asoma nadda. Wano w'ava? Nga w'aviira n'agenda n'asoma nadda. Naye nga namuteekako obukwakkulizo. Saagala ddemu kusemberera bba wange. Saagala ddemu kumwesekezaako. Kwegamba buli omu alabe munne ng'amulaba bulabi ng'atamulabangako. Kubanga waddamu okukolamu ensobi. Ye n'omusajja nali nja kukolako kye nsobodde. Kati naye gwe akagalo kabugana tukawulira nko nti eyali abajjidde ku musota ne walaba omuguwa yeekanga. Ne walaba omuguwa gwekanga. Naye eri omuntu oluusi eyeenenya nga yakikolamu nsobi. Kati wega tukola tutya? Kati nze kye nsaba omwana oyo. Nawe okola buli kimu kyonna kyonna n'omuteeka mu nnyumba? Namuleka ne muteeka mu nnyumba. Kati tukoze tutya? Kaakati ng'ekyo tulina okukola nga njagala abeere ku kintu kimu kyakusoma. Bw'amala agende? Bw'anaaba amaliriza okusoma gw'atambula agende kati wange aba akyayagalawo ki? Kati bino binnyonnyodde mbiwulidde. Kati z'onjagaza ki okusinga? Anti kaakati gwe kye nkwagaza. Njagala ojja kufuna olunaku okomewo okawaka wano ndabe. Ye kati gw'obadde ompadde magezi ki? Kati okusinga? Omuntu ali mu maka go temwasomera. Olinga mwekengera? Era ye mwekengera. Mwekengera. Kubanga nali nkirabyeko. Kati oyagala fokasinga ku byakusoma kwokka? Kye kyokka. Kye kyokka. Naye singa agenda kumanyisa n'omusanga ayina olubuto lulala.
Olo ndo uzabantu wala ni masi wako busubi. Mutema mwebi. Era na yachimanyi. Yachimanyi. Kari. Tujakula hawa.